Kijana, leero nzize ndi mukkakka mu lwansonga nti njagala kuwuliziganya naawe. Obubaka bwange buno obumpi okkirizibwa okubutaputa mu ngeri yonna gy'oyagadde okusinziira ku ngeri gy'obufunyeemu oba gy'obutegeddemu. Naye obusiraamu butugamba nti nno, saasiranga nnyo omuntu eyali abaddeko ne ssente n'ayavuwala. Osaasire nnyo omuntu eyali abaddeko mu buyinza ne babumuggyamu. Era osaasirenga nnyo omuntu eyali abaddeko n'omwagalwa n'amulekawo. Nti abantu bano basatu babeera beetaaga obusaasizi obw'enjawulo. Kubanga ggwe tomanyi kye kitegeeza kubanga obadde olya nnyama kati ng'olya ntula. Tomanyi kye kitegeeza okubanga ye ggwe abadde aduumira kati nga ye ggwe aduumirwa. Era tomanyi kye kitegeeza okubanga obadde olina akuyita sweet kati ng'akuyita kisiraane ky'okoola. Obusiraamu bwatukubiriza okusaasira abantu bano mu miteeko esatu. Era obusiraamu ne butukubiriza okwegenderezanga nnyo abantu bano. Nti abantu bano babeera ba bulabe nnyo. Abantu bano babeera ba ttabbu nnyo. Kubanga bye babeera bakola si bye baba babikola. Baba tebabikolera wansi wa kutegeera kwabwe. Baba babikolera wansi w'ebirowoozo ebingi. Nti omuntu abaddeko ne ssente ne zimuggwako abeera wa ttabbu nnyo n'okusinga bwe yasookera okuba omwavu kubanga yali tannaloza ku ssanyu lya bugagga. Omuntu yali abaddeko mu buyinza ne bumuvaako oba ne babumuggyamu abeera wa ttabbu nnyo n'okusinga bwe yali nga tannabufuna kubanga yali tannafuna ku ssanyu lya kuduumira oba ssanyu lya kulagira oba ssanyu lya kukulembera nga ye kamala byonna. Nti omuntu yali abaddeko n'omwagalwa n'amukyawa abeera wa ttabbu nnyo kubanga ebiseera biri nga tannafuna mwagalwa ono eyamukyaye. Yali tamanyi bwomi bwa mukwano. Yali tamanyi kye kitegeeza okuyita sweet. Yali tamanyi kye kitegeeza okuyita darlings. Kati yaloza ku ssanyu eryo ate limuvuddeko kitegeeza abeera wa bulabe nnyo. Obusiraamu bwatukubiriza okubeera abeegendereza ennyo abantu eri abantu ab'ekikula ng'ekyo. Kubanga abantu ab'ekikula ng'ekyo ebintu bye bakola baba tebabikolera wansi wa kutegeera kwabwe. Baba babikolera under influence ey'embeera gye babeera bayitamu. Ate omuntu eyafunako ku ssente asobola okukola ekintu kyonna okuddamu okufuna ssente singa abeera yayavuwala. Omuntu eyafunako ku buyinza nga y'alina ssengera ye muduumizi aba asobola okukola ekintu kyonna okulaba nga addamu okuduumira ekyokulabirako. Dr. Apollo Milton Obote. Dr. Apollo Milton Obote okuva mu mwaka gwa 1966 nga amaze okuwamba Ssekabaka Sir Edward Muteesa n'afuuka pulezidenti wa Uganda owookubiri. Yaloza ku ssanyu ly'obuyinza. Yaloza ku bwomi bw'obuyinza. Yaloza ku kye bayita okuduumira n'okulagira. Yaloza ku kye bayita okugamba nti kino kibeera era ne kiba. General Idi Amin Dada bwe yamukunkumula omukono mu kibya mu mwaka gwa 1970 mu gumu January 2005 n'addukira e Tanzania teyatebenkerayo mirembe. Yalwana nnyo asobole okukomawo era yakituukiriza. Kakati omuntu alozezza ku ssanyu ly'obuyinza aba muzibu nnyo ow'okuddayo mu kubeera an ordinary person. Kubanga ye yamanyiira kuduumira. Yamanyiira kulagira. Era ne Ssekabaka Muteesa bwe yaddukira e Bungereza mu mwaka gwa 1966 yali ateekateeka byakudda naye ne bamwesooka. Kubanga yakula mulangira. Bw'akulanga mulangira n'afuukako pulezidenti. Bwe yali omulangira oba bwe yali Kabaka yafuganga Buganda yokka. Kyokka bwe yafuuka pulezidenti yafuganga Uganda yonna. Kati bw'amala okuwaŋŋanguka n'addukira e Bungereza yali asseeyo mu bwakkomona. N'atandika okukola emirimu gya bulijjo. N'asaba emirimu. Gavumenti ya Bungereza n'etuuka n'okumubuuza kikye wakenkuka n'abagamba natenkuka byakulwana. Era ndi mujaasi omutendeke ne mu magye ga Bungereza aga Queen's Rifle. Ne bamugamba nti nedda tugamba mirimu egya bulijjo n'alaba nga byakumukkakkanya. Era musajja wattu yali ateekateeka kuddamu kulumba kubanga ekigambo kye yalekera Abaganda
nti essaawa yonna nkomawere entuula ezaatuulanga mu ggwanga lya Bungereza mu Buddo zaali zaakulaba butya bye bakomyewo. Kakati omuntu yaluza ku buyinza abeera wattabbu nnyo era asobola okukola ekintu kyonna okuddamu okufuna obuyinza bwe singa babeera babumuggyeemu. Njagala mwegendereze nnyo. Abasajja babaddeko mu mukwano ne bakyayibwa oba abakyala babaddeko mu mukwano ne bakyayibwa. Oluvannyuma lw'omwagala omukyawa n'asigala obwepeke obwa nnamunigina. Atandika okukola ebintu byonna ebimusobozesa okuddamu okufiiringa nti bannange njagalwa. Si munne ggwako muliro, olindeeko. Ngiteeke mu kyanja. Akola ebintu byonna ebimusobozesa okufiiringa nti bannange njagalwa. Era ky'ofuula abo abasinga benda. Mbeere y'aba anoonya mwagalwa, aba anoonya ssanyu lye. Ki kye ntegeeza? Mwegendereze nnyo omuntu ayavuwadde, omuntu agudde, omuntu ajjiddwa. Munsonyiweko. Akasimu eryandafuka badde kaweddeko omuliro ne kazikira ate nga mbadde nkyabannyonnyola so mbadde nnina okusooka okukyajinga kokko. Then nkomyewo ntandikire we tukomye. Omuntu ayavuwadde, omuntu ajjiddwa mu bukulembeze obw'ekikula kyonna kabubeere bwa kampani oba bwa wakyalo, omuntu alekeddwawo omwagalwa we, oyo mugeraageranya ku musota omukubeka ate nga baguyiridde amafuta. Singa omusota guli kuluma nga gukwekanze bwekanzi, bali kuteekako akayinja ka black stone ne kasikamu obutwa bwonna mu mubiri ne buggwamu. Bali kuwa amata agalimu omunnyo obutwa bwonna n'obufuluma. Bali kutwala mu ddwaliro ne bakunuunamu obutwa bwonna. Naye singa omusota guli kuluma nga gubadde gukubiddwako era guyiriddwa amafuta, lazima naye bali kutwala mu ddwaliro ly'abajjungute, tosobola kuwona. Nebe bali kutwala mu basawo abakugu mu by'obutwa, naye bali kutwala mu basawo abajjanjaba emisota oba embwa, wallahi nkulayirira tolisobola kuwona. Kubanga wano omusota nga gukuluma nga bagukubyeko ate nga baguyiridde amafuta, gubeera gukuluma kiwalazzima, gubeera gukuluma saagala kumanya, gubeera gukuluma ngenda naye ngenze naani. Oba ntegeerekese bulungi. So mwegenderezenga nnyo. Omuntu ayavuwadde, yali abaddeko n'obuyinza ne babumuggyako, yali abaddeko n'omwagalwa n'amukyawa. Oba omuntu yenna eyali afunye ku nduulu emuwaana nti yewaffe yewaffe, nga kakati buli kyayogera bakiraba nga kasasiro, nga buli lwayogera bavuma muvume. Kubanga eyo enduulu gye bakutuumirako nti yewaffe yewaffe, njigeraageranya ku mwagalwa. Omwagalwa awo ne bw'atikka ebinnyo nga bimulinga ebyange eitongwa, nga bannayibbibi oyina otunnyo tulinga omuzira. Omwagalwa awo ne bw'aliyonoonera mu buliri, fatink, manya oluzungu luwebulako ku bigambo ebinene, fatink. Omwagalwa awo ne bw'ali fatingira mu buliri, oligamba oh my god katongole, wulira perfume gw'okubye mu buliri. Omwagalwa awo ne bw'alikolola, olimugamba oh my god olina kasauti akalungi buli w'okolola, ye lwaki ekifuba tekikulumanga buli lunaku onkololerengamu? Kakati omuntu ng'obadde ofuna enduulu, njigeraageranya ku mwagalwa oba ku buganzi. Naye singa otuuka n'ofuna ebivumo era kibeeranga, omwagalwa bwana akulekawo n'akukyawa. Omwagalwa singa akusirittukako n'akukyawa ng'afunyeeyo oyo omulala omundi, nga bwe nabanyumiza ku lugero lwa Ttawuuze ewaffe Butambala ku nkozi, buli ky'olikola ne bwe kiriba kirungi kita kiribeera kibi. Bw'oli muweereza akawooka akalifuuwa alikubuuza ono kazambi omuguzeewa, ne bw'olijja ng'osenyezza amannyo meeru ng'omuzira alikugamba kirabe ebinnya ebyayero ng'ebyayitongwa, ne bw'olibeera ne lips ennungi ng'ezannaavi alikugamba nali ntunuddewo okulaba bino ebimu ebinedi.
Sasa ula kulaba bine bimu ebi nene. Nalintu nude waba nangi. Kukuganza. So, there is time. Ngabuli chokola. Osimibwa. Ate there is time. Nganebu oli kole chirunji chitia. Olifu mwa. Kati mwegendereze nnyo abantu ab'ekikula ng'ekyo. Kubanga, omuntu bw'oba owaakabi obanga ali mu buyinza kuba obeera n'esse. Naye omuntu abadde n'esse nga tokyasobola adde okuduumira ekiyenje nti ddayo mu ttooyi. Nga tokyasobola adde okugamba akaana akatono nti ndeetera sigala ku dduuka. Omuntu abadde n'essente nga ky'oyagala ky'ogula. Nga bw'oyagala emmotoka ogitumya. Bw'oyagala okugenda kebulaya ku trip oba ku holiday ogenda. Ne kati nga ne bw'oyagala okulya akatugo ka nnusu lukumi tokyasobola kukasobola. Obulamu obuba bukalubye. So omuntu ow'ekikula ng'ekyo abeera yeetaaga kugendako mpola. Kubanga aba akimanyi nti ali mu kufa naye abeera anoonya nnyingidde n'ani kabuliki. Kozesa fidiyo eyo oba gitapute mu ngeri yonna. Njiyagadde ogitaputa. Yenze ekolera itongwa. Nzizeye butambale waffe ku nkuze ebyo bye mulinjulako nga nfudde.